the final channel B in the no ngona ko rwalero tutandise ne political dose ebino byo opposition omukaga nga ko gasene people's government ya Dr. Kizza Besigye bakoze omukago gwe bayise the front twetase the front twetase na kino kigondereddwa amunti okuteekawo smooth change okuva ku NRM wa president Museveni okudda ku opposition kino no kitutaddemu kitwaliddemu ebibiina mukaga ebimanyikiddwa ebyo opposition nga muno muli FDC, DP, JEMA, UPC, SDP ne UPC ndoza ne People's Government. People's Government nalimanyi ya bisanja bitano. People's Government besige mwajide na esimanyi obaye People's Government ye. Egeri jeri ndite yalaira mu butongole terina ko expired date kuba abasinga bagamba the People's Government yaino kubeerawo emyaka etaano ejo. Ate omulundi guno teyeesimba omu kalulu kati simanyi oba yo People's Government eriwo obubeezi nti eribeerawo nga teriiko no change paka last. Anyway, kikola amawulire nti ekibiina kya NUP oba People Power bwenyinza okugiyita teriimu teriimu mu bintu bino simanyi kikigendererwa kya NUP butaba mu kitu kino oba ebeera sideline. Jukira waliwo ekigundi kye nyinza kiyita ki ekisinde kye bayita DP Block. DP Block yakola ebisinde byonna nga ne People Power mwegendedde at that time. Naye okuva NUP we yafuuka political party ebisinga olabanga ku opposition ebeera yo wakiri egamba sijja kubeeramu oba bagirese bali. Naye nga abatunuzi ku social media abasinga bagamba kino kikoleddwa kulwanyisa NUP politically okubeera nga bagi eliminatinga mu political space. Kati nga bagamba kino ekibiina the front ekirimu ebibiina ebyo mukaga byenkumanyedde ne People's Government nti naye nobwokigatta kyonna kyonna n'okigatta ababaka bwe balina mu parliament nti FDC, DP, PDP, JEMA bonna ababaka abali mu parliament ab'ekyo kibiina tebasobola kusinga NUP maanyi naye beewuunya abatunuzi b'ensonga abasinga bagamba kano kandiba akakodyo akayitiddwamu ebibiina by'opposition okwereminatinga Bobi Wine n'ekibiina kye mu byobufuzi ate olaba nti Bobi Wine n'ekibiina kye ekya NUP ababaka babiri bali mu kkomera lwa bijambiya ate n'olaba bakolayo zi front ezieriminatinga NUP tetumanyi lwaki tujja kwetaaga okufuna omwogezi wa NUP lwaki teri mu the front ate nga nayo mulimu ekigambo peoples nga wonoolaba People Power nga ndowooza balabira ddala yesawa oba okujja Bobi Wine manyi Bobi Wine ono abantu baamukkiriza Mr. Kyagulanyi abantu baamukkiriza abantu ne bakkiriza buli kyakola naye ate abantu abaali mu politics before baafunawokko okujjako eno DP Block eyajja abasinga simanyi oba kufuna kasajja oba kakazi ne bazimbamukko katono akatima nga balaba alinga alina space gyawokipaayize nga bano babadde bategeka kubanga ojja kulaba nti Erias Lukwago olabe Norbert Mao olabe ani awo omulale wa Besigye bali nnyo ku front line okubeera nga be ba leading opposition figures mu Uganda paka Bobi Wine we yajja naayisaawo eggaali bakiyita kuba ggaali n'akuyisaako eggaali n'agikusonseka maaso kati ye number 2 wova ku President Museveni ekiddako which is the leading opposition figure oba political party NUP. Of course ona boyogera ku NUP oba boyogera ku politics in Uganda today ngerinya Bobi Wine lirimu ate n'owogenda eri ku music era liberamu so abasinga balabanga kino ekintu ekisinde sijja kiyita kintu ekisinde kikoleddwa si mu mutima mulungi balaba nti kikoleddwa mutima mulungi akageri nti no leading opposition party NUP wadabe NUP tebaagala kiwulira ekyo leading opposition party in Uganda eri eliminated kyokka ate nga kino ekisinde kikoleddwa nga front okujjawo NRM kati ne bagamba would it be the return of Besigye nga alaba aludde nnyo eri bakiyita pavilioni wejogera ku pavilioni jukire ye Uganda Dubai nga aludde mu pavilioni amawulire tegakyamunoonya tebamwebuuzaako ku nsonga z'opposition kati ng'ayinza okuba yayise emabega y'ebibiina binaagamba bannaayo omusajja atukuba eggaali naye tukomyewo tutya mawulire era munaye muli mawulire naye katusuubire demokrasi bw'atyo demokrasi
oli wa dembo kubera no opposition parties enkomi tano ne ba presidential candidate lukumi chikirizibwa kastaba meeting qualifications to be a candidate zote mubeerao wobo olobe ku social media wadde social media bajita demoko speed governor ngawe mubitegeera lezo comment zichayika bagamba teri kuzikiza teri kuzikiza wadde abogezi tujja kutuuka wawo wadde abogezi bo balibuka speed governor singa ndowooza ebigambo ebisongovu mwabifunye dda n'obutambi naye kitali afuuse kitali aso buli akomentinga oba buli akola akatambi aba yeegendereza ekigenze ewala kati naofe we twesiimidde abazaalibwa n'empisa tetwetaaga kwegendereza tulaba ebintu nga bwe bibadde naye nange wombuuza nti gwe fronto ogirowoozaako ki guno si gwe mulundi ogusoose political parties eziri ku opposition okwegatta si gwe mulundi ogusoose waliwo iPod ndoza yote si ya gundi, si opposition yyo, kajiza parties hizo neziri mparlamenti nga nene are mumweri. Baka itachika no akamba bazike ya leta, baji itache yyo. TDA begata ne Professor Bukenye Biserebe ya limu, na yera okwe gata kubera o maulire, mungola gana tekutera kuwangala, tekutera kula wangala. So katulabe the front tuetase, egenda kumala banga chi, era ni agenda okubanga spearheadinga. If it is the return of Besigye, kuba Besigye yaze wano mweno front nga talina political party, aze nga alina the people's government, of which ba analyst bagamba people's government, government ya President Museveni ekisanja kiriwe yaggweerako ne people's government we alina okukoma, so that abazemu okwesimbawo kagambe kati people's government iroza andibadde ye NUP naye olabanga nayo eri mostly comprised of FDC and Dr. Chiza Besige. FDC and Dr. Chiza Besige kalinga ka political umbrella kyasigaza the people's government echocho. It is up to debate yotamu yaye gwako di kali yera yiza neberawo people's government naye tamu yayo egwako di oba yoyo bajirondanga yote livao echo kyensoko kuba mwe kituli nengamba we ba front yegase nga it is political parties then ateno people's government ye gwawa awe sinaba kutegera gwali eyo kuda final chano sobolo kuntera o comment no mbulira anti za nero labika bino tobitegedde bulungi na ye nsonga yange yeno abalala bagamba ebina bino byonna ebiri ku opposition UPC DP JEMA SDP bandikale katuogere ku DP ne UPC balabanga balinga abalina political alliance ne NRM rwachi ti mubibina byayo mubibina ebyo bibiri President Museveni asobola okulondayo n'agamba ono minister gundi mwala banachi wala yali mu DP eno mu UPC najjayo beta among olaba ebintu webityo kitegeeza nti trust y'abana Uganda ku bibina bino okuba ku opposition ntono kya reflectinga mu kalulu akakagwa nga bakandidati babwe tebasobola kuwangula bulungi kitegeeza ki kitegeeza wadde the political parties claiming to be on opposition, the public seems not to believe them that much. Irabanga abantu abatuddewo just to capture political office. Okitegeera. Bwayongerayo, ogenda n'olaba lwaki abantu bakiraba nti kiringa ekiri mu bad faith okulwanyisa NUP. If NUP is the leader of opposition, mu politics wano, NUP has the leader of opposition, that is Mathias Mpuuga, ne Bobi Wine leading opposition figure right now, mukola mutya front eyokwetaasa ku ruling government ngate the leading opposition party teremu bachikuba mwawe ebituli ne bagamba mulabika mutufera nange bwe nkiraba nti there is NUP leading opposition figure right now or party ne yenga ate teri involved mu the front kati aomba si kitegeera babanga abadautinga abana Uganda okukkiriza kwabo yeye nsonge mwera President Museveni jiagamange yinabyo nebyo opposition newe byegatta ne bakwata obululu obwa maune babwa Bobi Wine ne bakwata obabesige ne bakwata obululu obo bonna nga still ku percentage kwa wangulira kitegeeza opposition yona newe kiriziganya nti we wawo era asigalaji wangula kati weyongera okwemenyamu ngo opposition kino tekizimba opposition wabula kijikutulamu nti kati NUP esigadde ku side emu then in the front nete kawo side already opposition yemenye na yenga ate bali abagenze eno mukaga no wobagatta
tebenka na boloko ya NUP. So if it was in a good spirit, a transition spirit inga ebagamba, I think these other six would come to the bigger factor, which is NUP, nebe yungako, neche yongero, gejamu na ekati, wano chendaba, it is dividing opposition, okujongera, okujinafuya, politically. Politically, you can, it is self-reflected mu numbers za waka webalina, neku districts enfuga angavu. So, sibitegedde bulungi. Sibitegedde in which spirit wechikoledwa. Na ye chirunji cha democracy. Everyone has a voice. Everyone has like an ideology. Kastebe rangiri peaceful. Ngateri developmental. So, tosola gamba bantu nti mwenda mwende kusaidi emu. Ye challenge singa okubeda ku NUP oba abagizwa NUP oba people power. Challenge singa okubeda ye yontibo. Tebagala nnyo kubabuzaabuza nti gw'olina ye ndowooza y'olina bagoberera era gwe muliro gw'olaba kati ku social media, but it is okay. It is very okay. Bw'oba oli ku opposition, all you pray for is change. But not every change. A good change, a peaceful change. That is, as a Ugandan, if change is to happen, let it happen peacefully, let it be developmental, let it be adding value. Not destruction change. So ndoza okibelanga kisigadde yo mu political party nga bichali mu politics wa boardroom campaign. I think it's okay naye oli waddembo okuba nendowooza yo eyawukana kuyange ngojintera awo mu comment section nombulira gwe nga wobitegedde nyinza okubanza atabitegedde. Nyongera okujukiza nti show zino ziba sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited banongobo wakafulu wekituka kuliyo estate bakafulu wekituka kuliyo estate oyagala poloti oyagala farmland oyagala design ya nyumba oyagala nyumba ewedde kwatagana ne bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Ata side eno netutambula ne bannaffe abata Urbanic Tours and Travel Agency bano bakolachi bakulambuza mu Uganda n'emitala wa mayanja bakufunira passport barenewinga passport bakubookingira bakoferingira accommodation ngoli ebweru bakufunira omulimu ebweru Dubai Turkey China osobola okubeera ngo kwatagana ne bannaffe abata Urbanic Tours and Travel Agency bobo kwatagana nabo basangibwa gaba just opposite Galaxy FM ujo basangawo neneyongera okugamba nti webereremu enamba ezo zokazola bakufulaya zenteekako zenda bakufulaya ezo zenteekako kubenanga zezo kazoba okuba beboka ababakubira in case bakubide naye nga kyandibadde kyamakulu ogende ku head offices zaabwe kyobola banzogera Home Connect esangibwa Mabirizi Kampala Road obe Nansana ku Mastowa just Opportunity Bank Building Level 2 aha eyo Home Connect Properties. Taubanic esangibwa gaba just opposite Galaxy FM mujjo kubasangawo aha katikano gwali eyo muyimbi waliwo annual general meeting ku UPRS 29th October of this month. Ndowooza ate kati omuyimbi mu mbeera gye tulimu bannamawulire n'abayimbi eno society ebeere tugatta ffenna. Nange omanyi ndi muyimbi. I'm also a member of the UPRS. So nange ndi muyimbi. Mwena mwena mbayita nti annual general meeting eriyo ku 29th of October 2021. Guno gwennyini omwezi. 29th. Kwesootinge muko mu ngeri emu oba endala mulaba entale eziri wakati w'abayimbi bakologa bannamawulire komansho bano bakuŋŋaanya ssente bano bakola ki. I think it is right for you if you're a member of the UPRS ojje mu meeting omanye industry yo weetambula mu COVID ono kijja kuba kikuyamba. Anyway, this is the final channel. Be in the know. I'm out for now.